muna abakazi abali wano mazima ga katonda checha abali mo kujja ku Museveni ne mutabani we mukuma katengo banyana ne basaba abantu be kangulumira anyetega bomu anyetega abantu bijambi Zimbombo. Be prepared. Wachi mwi ila mwile wako yo kutia Jacobo Amanyo aga angenza nye Zufredi Sentamu Jacobo Mbesara kunzi wa people power Leader of the informal sector Chairman wa informal sector ate Owa national mto platform Agogema inja genjo geni ya Musa weno Owa leno nzize wano kutiki nila president wa fe Namanya maitirifu Ngayetade echinku mkite kuna kwede Mujuke ene by-election resource Ofone tuwa londa E ino tunazake naku Mujimanye wanda tetuwa gara ukadulu kamu Mtumulala yena mwe awantu wa gara kamulu mira Mujinaba abasaje tebachi alina se Tebachi alina chi Tebachi alina se mutemu tebachi alina chi Kumutime kwensi yona Kandifo mamu ulite Mamu ideke mtu seko Ensizo nazi chilimanyi zitade wano kamera Nade wa mtu sewa chokwala wa watu betuku watu ya gasi Kwa haba la visa Kwa haba la visa Elina nekari ya furumye Ama ule kwa namuga ulira Bawa ambaba tunebabu ulanga Raya mbisha kiyoni raya mbisha lintu vyo mnavyo na Katitu haba la visa batukia People power ina manyi Mwaga na uputeke nanti mwema nangini mwinza kwa kwanga lino Kati abasajja batya bali ku mkenke tebasi wala kukwa tako goyi na amanyi tusobola okukola nani violent revolution abasajja bano ne tubagoba ne bakola ki ne tukola ensempya nze njogera wano sinze nanyini people power nange kati newaayo bwewinga saddaka kyagulanyi newaayo n'abantu bonna bemulaba wano kino ekintu kyammwe Banyango mtu watakenda kwa na kwede kaluru Ngo ya gane nchuka chuka Enanasi Zagwa akatale za nusu chukumi chukumi ku street Mwanyi Nyanya na jitu kakunduri boxing ya mitwale hili chitundu Bano wacha ina kiba tuka hamba What are they talking about? Wacha ina kiba tuka hamba banyawa nerasebo Nze nganchari mtu wane kanguru mila na uli lange mwanyi Na uli yange mwanyi kuredi yo Ngaba wana kanguru mira enanasi Teba somona na kuzula yuma Bikola mubisi kwa enanasi Omuli minafu na akatare Banya wane wasero Chagula nya ina mwanyi kumutundo kwa nsi yona Wee Katene eno message ya kwata kuchagula nya Walimpi ya bogera wee Chagula nya ina mwanyi Mutindo kwensi yonna Kemba mtu yama mlonde na kwede Wajwa kuandikira kwa omukono gwe Ngarese propozo Okupa wane kanguru mida Njabantu wange waina Eliva la bingi ngenda nansi Baline nyanya Azupuni na katale Muli na chagula nina ite mmanche mulina Muli na nakwede na ite mmanche mkulachi Banya wane basebe vigambo mingi nyo Episikate president wa fajia ya job yoke na atajia kujia Agena kujia wano Akalu kaya kayo
munga kigenda kubera kijya bikoyagara bo yagazi pate after pate after pate after pate banya bene basebe ngagara mukubira na kwede engalo ezamanye nyo naye nsaba tufakanye kumyoyo ya kumutsira kino tuombe keko kujukire omugenzi Serubogo kutweka niseke nziku minakamu omuka mamwe kumuleche mirembe mwende mutemu nti amina na ya kati mugame kisimude mwende kwende na kwende akwezo mwende wamanyi nyo okukunga abantu kwa mbili nende nja ulo nende batuwe gaptako ketu ise na kule meze mwende mwende kapolechi bamu wagira na emu tegeze chintichimu mupipo pao waliye kuwali muli ya kuyingira yo peri kuwali ya kuvayo temuga kiliza kutuge inako wa sigare kumusiji kwa pipo pao na penatuli wa suwachi wa mamvuri penatuli wa suwa mbulera mchana na kwete na wanilida mbulera ya fewano banyawa neba sewa teri yo kabuza na kuzomwezi nga kumi na mukaga kuwega hili de kuwawa nchawali mayumba tukena kusura kumiti ama si magaka tonda kawali kukwata kaduka na kwede bili nanta vya yakula elio bifukati tulifena tulifena tukirisiganiza ate waka kwa atamuwe neba kungo kwa chetukula muna kiliza mulima muna kiliza wii banyama neba sebo twatambudde n'abakyala omanyife tukiririza mu bakyala abakyala batuyambye nnyo okutambuza revolution eno kyova na Museveni tugenda mutwala nga tategedde banyama ne basebo tuyina n'abakunzi baffe wano mu Buganda region n'abatanzi Farida n'abatanzi Gwamubala Gwamubala mangu people power our power kuzi wa people power mu Buganda region nzegenda kasaba ekintu kimu nga kumi na mukaga banange mbasaba mukere nnyo mugende gye mulondera akalulu kano ketugenda okuba kamuwendo nnyo gye tuli akalulu kano ketugenda mu sika nakwede wazira ka national unity platform kamanyi g'abantu akalulu ketugenda mu kamanyi gamwe mbasaba mukozesa obuyinza omuba weebwa ssemateeka akuga eggwanga lino okwetegeerera tebaba buzaabuza sukaali bagenda mmuleeta sabbuuni bagenda mmuleeta omunyu bannange mubirye nga kumi na mukaaga noonya wali manvuuli tegawo tiiki nakwedde kyagulanyi nakwedde kyagulanyi nakwedde abasajja abo njagala kubaswaze nga kumi na mukaaga people power kwalinga tugamba nti abakazi bannayuganda neba bano bakazi mbalangu mbalangu bakazi nekete gamba netera omukyala sala mungonge banatebaina kye batugamba abakyala kumi nabo sala mungonge ye secretary to the president sala mungonge ye secretary to the president batuga wano sala mungonge ye secretary to the president nebwe tuba wano tugenda kugulawo ofiisi egenda okikuba saawa lina wano mukangulumira wali sala muwonge buuza ku mukyala buuza ku bantu people power our power kayunga oye kangulumira oye kyagulanyi oye nakwede oye abakyala oye oye NRMZ bannange tuzze wano nakulwalira okubasaba kalulu tetugenda kubeegayirira naye tugenda kubagamba mugulewo amaaso okuwana kwedda akalulu muba muwadde kyagulanyi okuwana kwedda akalulu muba mulwanyiza dikiteeta dikiteeta tugenda kumulwanyisa nga buli kago tukatwala buli akatwalika tugenda kukatwala kayunga temutuyiwa kayunga mwebe
be everywhere. Banyaba ne basebe betuwano tugenda kugula ofisi ya kuwa ne yatangulumira olunaku lwa leero muwulize ebigambo by'omukyala nakwedde nga temunamuteka mwezi genda kuza mwezi nga 16 tuwuliziganya nakwedde wewe nakwedde malayika nakwedde malayika eswagala biri nakwedde malayika byonsi byagala kale nyabo nakwedde tuwulire Nya waguru ningambe byeka yanga ibina abiri waguru kumuti nabagamba sija kulinya yoku banga ndi muchala nolwense ngeyo nemba gamba kaninye waguru kaka sabanna kayunga nti abasajja yebasuba yafe tukola chi atena mutima basaba ne banyala batuze bekanguru nya bidine sanyo lingi nyo kubalaba twagala okubebaza olwo bwagizi bwe mutulaze Bansebo ne banyabo mwebale nnyo mwebalire ddala. Wano wetuli tulina abakulembeze be Kayunga bonna. Nze bwe namala okutegeera nti mukkiriza nze okubeera kyapasoni wammwe omulimu gwe nasooka okukola gwakunga bakulembeze bannange tubeere nga tugatta amaanyi gaffe mu nsonga y'okubaweereza. Kubanga mu Buganda tugamba nti agali awamu yeegaluma ennyama. N'olw'ensonga eyo abakulembeze bangi mu Kayunga bakyapasonizi b'amagombolola bakansalazi ba disitulikiti ab'ebiruka fenna tugamba tulwanye ekimala kati kano ke kaddo okugatta amaanyi gaffe ng'abakulembeze bammwe ebibadde biremedde mu kkubo tukole ki tubeere nga tubijja mu bigguke bassebo ne bannyabo nze nakwedde Harriet Kafeero omukwano gwammwe ennyo saba mukkirize nga ennaku z'omwezi 16 munoonye manvuuli weeri mumpa akalulu bassebo ne bannyabo nzije mbaweereze ekigambo kino munzikirize nkyogerere wano size kulwanyisa mukulembeze wammwe yenna kyenzize okukola kiri ekintu kimu kwe kugatta amaanyi gange ku maanyi g'abakulembeze bonna bonna be mwalonda tubeere nga tubaweereza mu bumu kubanga oli ne bw'abeera w'amaanyi atya yeetaaga munno ow'amaanyi okulaba ng'ensonga zikola ki n'olw'ensonga eyo olunaku olw'enkya singa wajjawo wano omukulembeze nga nnwanyisa mbeegayiridde mu mugambe nnakwede teyazze kulwanyisa mu kifo kino naye teyazze okukola kwe kulaba ng'agatta amaanyi ge ku maanyi go ggwe ow'amaanyi ebikulemye bikole ki ebikulemye bibeere nga bigguka tuzze waliwo abatwegasseeko Timu na chifu mama nyinaze Kiwanuka Sulaimani ne bana nabo batwegasseeko babadde bangamba akalulu kano mukakuume buli omu kati kyatugamba naye twagala okubategeeza nti akalulu kano tekagenda kukola damage ebyaliwo biri byonna byonna biri mu bikole ki biri mu bireke nino jjajja gwe nasanga omuntu omu yali angamba ne kano bajja kkaba n'agamba those are bygones yali mukadinyo ne newuya gye yajja ekigambo ky'oluzungu yagamba doza bygonzi kati bano bonna abazze bazze okwetegereza enguudo z'e Kayunga bwe banaayitanga bagoba ababbi baki ababbi b'obululu n'olw'ensonga eyo twagala okubakunga obuno obuwagizi bwonna bwona tekitegeeza buwanguzi obuwagizi buno bufuuka obuwanguzi nga buli omu agenze ku polling station yeewalondera abeere ng'akola ki n'olw'ensonga eyo muzikirize mbakunge bassebo ne bannyabo ennaku z'omwezi 16 mugende munoonye manvuuli weeri munoonye nakwede Harriet wali muteekewo katiiki ensonga z'e Kayunga ziggwe erinnya lyange nno baŋŋamba litegeeza nnaku ewedde n'olw'ensonga eyo njagala bategeeza nti ng'ennaku z'omwezi 16 bolonda manvuuli nnaku ewedde mu Kayunga People power! Our power! NUP! President wafa gy'obudde bonna era mwanajja tugenda kubakona okw'obukonyi nti mujje agenda kujja okukola ebintu nga bisatu ekisooka agenda kujja okubeebaza obuwagizi bwe mutuwadde n'ekyokubira ajja kweyongera okubakunga ng'abasabanga era abeegayirira tinga 16 awali manvuuli we wali ensonga People power! Power!
nyo mikwano gyaffe. Twagala kwebaza kumwena abatugoberedde rejestra wakira Sara Nasimbwa akulembeddemu amagye agawali mu kira nago olunaku olwaleero omukyala Margaret Nabirye eyali yeesimbyewo okukwa ssente bwa disitulikiti eno yali mu motoka eyo bwe yalabanga Flag omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Robert Ssentamu agikwasiza Flag olwagikwasa Nakwede Nabirye n'akivaamu esaawa eno agenda mu maaso n'okubanga awerekerako candidate ye Nakwede Harriet afuuse ensonga esaawa eno. Oh my God! Oh my God! Embera mujukira ye mod ya karulu. Mugamba de maso. Sala. Olunaku olwaleero Kyagulanyi ayongeza ekakasa amaanyi ensonga si ye wabula ensonga kiba kigambo nakibakiriza. Saron, ebyo bye mukola baganda bange bitulabisa mu kamera. Papá,
Metro TV live and kiri akoni. Oh my God. Eno ye Ghetto TV nakwede harieta because mujukira omulembe gwa wachala omuchala Shamim Shamim namba se makerere ya kamaro kubimaliriza ono na yabizemo Shamim namba se makerere pokero Nambasa Shamim emakerere ya kamaro bikola. Oh my God. Eno ye Ghetto TV omulembe kwa machala. Nambasa Shamim. Nambasa Shamim ya kamaro bikola emakerere ya Guild President. Esa weno. Nakwede Harriet. Nakwede Harriet. Nakwede Harriet. Nakuna Lucha. Nakuna. Nakuna. Nakwede Harriet. Nakwede Harriet. Nakwede Harriet. No, Kasanda, omubaka wa Kampala Shamim Marende, Good President Weka Wema Kerere, Shamim Nambasa, Omuchala, Owemikiana, Honorable Joyce Bagala. Oh my God, oh my God, Ma, it's a woman power. Oh my God. Eno ye Ghetto TV Wogola. Eno ye Ghetto TV. Nakwede Harriet Chikoze. You can't imagine.
gano ke manyi go muvubuka Robert Chagurani Center mu eya ba mugeto ena kuzo mwezi no mwaka piri kome na musambu na ingire byo mfuzi bye kwanga. My God, my God, my God. Alalude abantu be kangurumira abagure dalu nakwede Harriet nakwede Harriet nakwede Harriet nakwede Harriet omushara sala na simba rejeswa wechira na yewe aline timu ye amajeko nawe gani wanokugeto TV kwali live and clear eno ye geto TV eno ye geto TV. Oh my God. Ye Robert Chagurani Center mo amanyi gomuvubuka gatisi zaba sajja bakano gatisi zaba general omwana mugamba ali nyembole motoka oh my God ono ye Robert Chagurani Center mo amanyi manji nyo amanyi manji nyo. My God, my God, my God, my God. Ono ye Robert Chagurani Center mo eke babwai bagenda kugura office wano mukangurumira en la cuerda Harriet. What a love. Dabo kwagala okwana madala. Chairman Nyanzi Sentamu. National Mobilizer ya Kwembe Demo. Tali wakati omuchalo ya akutefraga ya NUP sentebe wa mobilization omwami Nyanzi Fred Center muwali honorable Charles Tebandeke na yewali Msanja Patrick mbaka wesu nchino na yewali Nasaba kwenzi Chief Mobilization Secretary wa NEP Kulomu inza senateka wa NEP Gampa Ntala omukisaguno Nakubwa ofiseno wapukunga Abantu wekangulumia na hivana yuna
kwekibiina kya National Platform ya Uganda abakyettanira abagala enkyukakyuka. Banyabaga basaba okumanya baalaba etusene okuggwaawo okulinga emirimu gy'ekibiina olw'ekitiibwa pulezidenti waffe ajja kujja okwongera okukakasa ebikolwa byammwe byonna bye mukola olw'obuntu bw'ekibiina. Abavubuka banywano mwanika mikono obukanyi mu bangi naye abavubuka beetangulu byabo mulifunadde ku busungu omusajja attakica yamumutumula butunuzi olwoikabiogenge bingi mpulira kyalenga mpulira engule tobeeramu bulomizi owo n'omwenge naye olwakenga akapya tebalese bakaita busungu walagi oba bakulire busungu walagi bantu mmwe tusobedde twagala nkyukakyuka ino lyagalira tubikola lwakwogera ki anetumuba mutwagala ki nibaza omubaka nsanja eyetanidde nnyo si mukyasa kino ebikolwa bya pulopawo n'abantu bye baagala se bawebalenge walinda nsanja nayina ebizibu bye naye nabanga agenda yejjerera mulaba mutya naye banyabo ne bassebo katayire n'okwebaza omubaka abadde amupereereza mukulu bbaale tebandeke nze muyita bbaale kubanga gye twasookera nga tunoonya akalwaeri mu kituufu mukulu bbaale banyabo ne bassebo okula obulungi bwokulonda okwenda mu maaso kwebaza omukyala nakwedde agiddeko emikisa gino gyonna agiddeko ebikolwa bya pulopa mukangulumira mukiseera kino kayunga eri namba one mwekubireko mu ngalo kayunga eri namba one okuba nti ejjeeyo okulaga obutakyakesobola okusigala nga eri ku mulamwa gwekigenderewa bazikamalirize nga nebaza bafutu soja zibonna bannange bannammwe mwebale nnyo omulimu gwemukola abaabadde baganye okwegatta ku nakwedde mwenaabazze banye tubebaza ola omusajja gwenyaa okwebaza omusajja ono omukulu ono bannange kandi netutagenda kwogera nakweddewoye emudde bwamukutedda jenero naliko sebe webale nnyo emirimu gyokola waliwo omukulu muddu awulira atiluddawa omukulu alidde muddu awulira banne naye akoze omulimu nene mukubireko mu ngalo atumeza abafutusoja bonna bannange eno yoofiisi yaffe sitwagala bintu bitwawula ebintu ebitwawula byonna byonna mujja tubiriza olubinge bigaana bijja ku sekuriteriye tulina sitrakca ezitereeza ebintu byonna kamalirize nga nebaza abantu b'ekira abazze ku mukolo guno abantu abavudde e kawempe abantu abavudde ebubaga abavudde mu kampala centro bannange mwebalenyo mwebalire eddala enteekateeka ya mobilization yeggwanga egenda mu maaso nina abawulira mulungi gempe eggwanga 75/10 twamaze twebiwunzika era muzeeyi talina kyagamba ggwanga lino ekyo oba akoze ekyo akoze eki kyakoze ki kyabedde dda ekirala ebikolwa byonna byonna tubivumirira ebyokutta abantu anyabo ne bassebo bikolwa ebyo bibofu nnyo katuberekereze twetegekera okuma akalulu tetwagumbye muno buli mawulire gonna gonna tugafuna gebazaako okukusa jukira mujukira omwana ba mozesi kigongo yajja wano ne tango doyi baŋŋamba rozimeseminde baŋŋambye neguli yabadde munono gwe tubanja yenabanja ayanonya erinya lyembogo mukyalo oyo yebifuna byakubanja mubanja so ebyonabyona byebakola bannange sente zijja abavubuka banne mwebereremu olwokufuna sente n'otunula naitonyo n'otunula akalulu gwe n'okuba sente n'osiwala oba otunze fyucha y'abaana bo kibabeereko n'abaana bammwe mwabagenda okwotunga tetwaguma
emitima gya kola ki Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come on.
Yo me siento.
Ghetto TV live and clear ye Kayunga district Kangurumira ekikoze Kangurumira ekikoze Kangurumira ebikoze Kangurumira ebikoze my god my god eno ye Kangurumira mu Kayunga district eno ye Kangurumira mu Kayunga district you can't imagine omuchala nakwede Harriet nakwede Harriet achigadde nakwede Harriet achigadde Zena kugamba Robert Chagurani Center mu amwe simba mu akwe dalu. Aba kulembeza abasinga mu district na ba NRM. Begase ku nkambi ya nakwede mu webba. Bawagirira mu kimukunyu. Baba gamba tutaase Kayunga. Ye nakwede Harriet. Mu mwaka gwa 2017. Kwali okuja kwa Robert Chagulanyi Ssentamu officially nyinga ye abaddemo abaddemo omuzimu oh my god oh my god what a love kuno kwagala nabaki kwagala nabaki abooluganda kano kaluluko bwa ssentebe bwa district ono tayagala wa president tayagala wa MP ayagala wa ssentebe omukwano nga mungi nnyo Kyagulanyi Robert Ssentamu ebyobufuzi by'eggwanga yabikyusiza ddala yabijja ku mwana waani yabijja ku mwana waani yabijja ku mwana waani Naba Tanzu Farida, Naba Kunziwa MUP, Mubachara na Ewari, Omuchara na Simba, Registrar wa MUP, Echira na Ewari ne timu ye yona, Honorable Patrick Nsanja, na Ewari, Honorable Charles Stebandeke, Wali, Sentebe wa National Platform, Chairman Nyanzi, ya kurende temu kutabaru wa leo. Mwini mkuno kuna kuwa laba, Nyanzi, afunani suwa. Afunani suwa, kunga buwaku suwa laba MVP. My God, my God, my God. Kati lao.
mukolo wa president Chidamu lebo aba jeno yoweri kakuta kusebene ya rafu kanya kwa president kukarura kawedete ya kweza. This is so amazing. Bateka musente na yete chisoka abana banywete sente za mafuta okwerekera kandetu wa NRA unako rwale yosa wa minisari kwanga omuchara na banja president kwa ya ito mungi kwa hivu keno na ya abana bamurese yo kani kumona kumona hawe mchalo msirufu kumagami wakene kuna zake mkufuyo na mkarulu ya kume na mkano kwa wengine ukandese mwa mwaka pili ari mkumo. My God, ye kwanga kiasala o mchangwa kia kola chinene yoko kupa kwa na Uganda aliba sasewa watu kame kala gamba jepina kwana na ho kina kuchiko la kipembe kumelemu ya fayo kumelemu ya fayo kuchiko la mtembe ye roba kishakura nisenda mo. My, my, my God wana Uganda wajaba sasewa ya bagamba tukwate mkola ya bagamba tetureka na ya bagamba tukorele wamu kukufanjuba north, east, south, kako ne west paronda national platform ya bubaka wa parliament kukwanga ya pe Uganda mu central of Uganda nilike 5% paronda wabaka wa NUP ya central wa district wa NUP wa kansala wa NUP speaker by NUP by mayor of Magombola second division is by NUP. My God, my my, you can't imagine watu wabela kukubo okuva kumachanga bali ni mchara na kwede ilikuwa semba yo pira wa makaruru kapi. My my God, what a love, what a love, what a love. My God, eno ye national unity platform osobola kugiyita people power ebigambo bya Kyagulanyi Robert Center mu kwongera abagamba kati ng'omusezi agula essuwaani nti twayingiramu NUP okulabika nga organized group but we are people power twakikolesa nga political wing okulaba nti twetereza bulungi oluvannyuma lw'ebigambo bya Norbert Mao president wa NUP kwaye nakyereka ekisinde kya people power yasomero erina abaana abangi ninga terina centinebu center just imagine nga basomerako mubyalo tubimanyi basomera kacomango primary school abaana 37 naye twatunira ku st paul wali ekyamugurumani chemaika chemaika kubana somero nga tolina senta namba kyakubanje olwalimirira nga dayeta wa people power yasikirao mu unebu ye unebu ekatika akebyokulonda awatise kibina kya national platform ekyakikulemberwa musei kibalama mukonge mazo ne bafuna ekibiina ne bakijja mu bugambo oliwampu ne bakituma national unity platform abasajja kibakabiza amaziga abasajja kibakabiza omusaayi kibakabiza buli kimu basula beesangula balumya obujiji obusungu bungi nnyo abavubuka tebasalako abavubuka tebasalako obusungu bungi obwabazeeyi bawulira obusungu olw'abazukulu be bazaala bawulira obusungu olw'abaana be bazaala. They feel like imprisoning them. I am a comrade, matono nyo. They feel like doing something bad to them, but they have no possibility. They were so well at Chikora, but they were in a way. My God. My God. My God. Bawerekera kandi olunaku olwajo bavuza egaali okuva saawa 12 mpaka saawa 2 kitundu wange yenakwede hari supid balavuga si
stupid. Chaguranya bavuga speed. Yabagamba kano kasid. Kalagane chuka chuka ya kafutu ko. Kwa muzaire si yabagamba chaguranya tao. Tuba habulu aremete mugo. Aremete mugo. Aba bubu kaba mufumi DMP. Oh my God! Eno ye NUP. Eno ye NUP. Dr. Jose Camilio na bandi wa Manyinga, Joseph Mayanja. Yajiro zako mama aine chigambo cha tero kuongera ndigawa wugumye ebigambo vya Dr. Jose Camilio bigambo vya Dr. Jose Camilio my god Hola, para Pali. Hola, para Pali.